Abasiraamu ku muzikiti gwe Wandege yabajjumbidde okusala Juma yakulembeddwamu Sheino Muzatabate ng'ono abakubirizza okwongera okuwaayo ensimbi buli awali obwetaavu mu ddiini y'obusiraamu. Asekeredde abatinkiza n'enteekateeka ez'okusonda ssente eziba zireeteddwa nga bazijjumbira kyokka bwe kituuka ku nsonga z'obusiraamu nga batunula ebbali. Mubeera basiraamu ate temuli basiraamu muba wakatikati bwe muti. Bebagenda okuleeta kino ekyefujjo eryoky'obusiraamu ekyo nga mutambula na mugenda. Bwe baleeta eky'obusiraamu nga mukyekakaabiriza mukyeteekateekako naye ebyo musinga okugwira ddala ewamu gye musinga naye balayira tijjana yaayawula kuyamasumaha abantu bagenda kujja mirinja abaliberalinaina hanyuma nga mukulembedde omutana waabo Muhammadi sallallahu alaihi wasallama nammwe abalala mujje nga mukulembeddwa n'ebirala byonna. Afumidde eky'abantu abaawuubisa Pulezidenti Museveni nga bamutegeeza ng'abasiraamu bonna mu ggwanga yebeegase ate nga bangi bakyalina ekkonda ku mitima olw'ebintu by'obusiraamu ebyabbibwa. Naye twala okubategeeza nti eseera abasiraamu tebanneegatta, abasiraamu tebanneegatta, abasiraamu okwegatta kwabwe twetaaga okubeera atilisiti pasenteji nnene. Nayemwemwemwemwemwe ekwebikosi mwenamwena abavumizi baawo tosobola kuwa mutwalo 10 n'asula nakyekera n'omusanga nga agirina nga bwegimuwadde. Akubiriza abasiraamu okwesimbawo ku bifo ebyenjawulo eby'enkizo mu kulonda okubindabinda. Muyingire ebintu by'obufuzi eby'obufuzi biyingiremu temuletera abantu abalala ffe teri yantu bantu ffetutina kukamwa twekamwana ffeka. Ate abasiraamu mu disitulikiti y'e Mukono basiimye omuduumizi w'eggye ly'eggwanga General Edward Katumba Wamala olw'omu bw'ataddewo ng'agatta abantu bonna mu ggwanga awatali kusosola. Abakulembeze b'abasiraamu mu kitundu kino babadde mu kusala Juma nga bategeeza nti Katumba Wamala y'omu ku bantu abatasosola mu ddiini mu mawanga ssaako n'ebibiina by'obufuzi ebirala. Okwebaza okutongole kugenda eri CDF omukulu Katumba Wamala eyawulidde nti obusiraamu bwafunye omukulembeze nga tuva mu kitundu kimu ekya Mukono n'aweereza contribution ye. Sheikh Aziz Rumalanga y'abadde imamu w'omuzikiti omukulu mu kibuga ky'e Mukono kyokka n'asuumusibwa n'atuuka ku ddaala District Kadhi nga kati atwala Mukono Buhiikwe Buvuma ne Kayunga. Ategeeza nti ajeno Katumba Wamala atasosola bw'abaakola emirimu nga wadde Edward wabula ne ku mirimu gy'abasiraamu naye asitukiramu. Aza ajeno Katumba Wamala nga mukama wange kutukwatukwatizaako olubanga tuyamba ku mukolo gw'enkya gwegenda okubeera ekiyonga twadi kitukazi bafaba imaamu tutubeera mirimu ebabiri Edward yaakola bwati kunyumirwa nnyo nga ne sula imaamu yakoddeyo ku muzikiti gwaffe tetulinawo byabufuzi nti ono we n'alemo bawaaki. Aguno gwe mutima gwennyini ogulaga munnayuganda omutuufu omusajja munnakyaggwe. Joseph Setimba ne Henry Nsubuga be bakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.